Abantu ba Buganda mbalamusizza nga mbeebaza emirimu gyonna egikolebwa bazzukulu baffe. Nfunye omukisa okukyala kwano olwaleero. Amannya nze Musanje Godfrey Ssaabalangira. Kimpadde essanyu okulaba nti tukyali balamu n'okubakulisa ebyonna byonna byonna bye muyiseemu ebya tukyayiseemu, naddala obulwadde bumamawuggwe n'ebirala. Kyenkubira abalangira n'abambejja kwe kuba obumu, okwagala olulyo olulangira, okwagala abalangira, tunyweze Namulondo, kubanga ffe tusooka okuvunanyizibwa ku Namulondo, kubanga njagala okubajjukiza nti Ssaabasajja ava mu lulyo olulangira. Katugezeeko ebintu ebiweesa olulyo olulangira ekitiibwa n'ebikuuma Namulondo, ne bannaffe balabe nti abalangira nabo bali wumu era be bavunaanyizibwa abasookerwako okulaba nti Namulondo temala gayuuguuma. Kale no kyembakubiriza, ate ekirala kyenjala okubakubiriza bazzukulu baffe kwe kubeera abakozi n'okwenyigira buli mulimu gwonna ogukolebwa. Kati tulina ebintu bingi, tulina emipiira gy'ebika bigenda mu maaso, nessanyu kwategeeza n'olulyo olulangira mwe luli. Njagala mubeere abakozi atusaza ggwanga lyammwe, atusaza lulyo olulangira.